wano echoto cha ilmu ku choto wano ngabo chiri erinya choto wabawo rusi ebugumu nerituka kumwe abawuliriza na ye ngabuli jonso kaba kubiriza nti bwe bali kutuseko ogezaako nnyo okwefuga ng'omuntu n'olabika ng'okwata amakubo amatuufu mu mbeera y'okunoonya w'owonera naye mu mbeera eyo ye muntu alongesa guno bakuluiza nobategeeza nti bw'oba olina ensonga yonna gyewaali yagadde okwongerezaako kwebyo tuba tutuuseeko oba okutegeeza oba okuwabula oluggi runo oli ojja wano ne tukuwa omukisa naawe n'obaako byongera byoyongera kutangaaza oba okwongerezaako ku kiba kibaddewo eidi eno gye ndi sheekhe Dr. Adam Ssenjala waali wano yaniranye ne sheekhe Ibrahim Hassan Kitenda waali wakati awo ludda luli waliyo sheekhe Anwar Sadati Kaluma ne sheekhe waffe sheekhu Mutumba kakati bwe tuba tutambula tugenda kutambula mu ntambula yaffe eya bulijjo biizinillahi taala nga mumanyi ku nteekateeka y'ekyoto kya ilimu tukwata mu nsonda ez'enjawulo wonna ewali obwetaavu bw'okuyiga oba okwongera kwekyo tumanyi mu busiraamu tukwatawo olw'okuba nti emirundi egisinga obungi nammwe mubeera eyo ne mubuuza abatamanyi nsonga ne babannyonnyola naye nga nnyonnyola tamanyi nga ne gwannyonnyola naye takola atya tamanyi annyonnyola ne yeeyongera okubula ne gwannyonnyola n'amuyingiza mu bubuze y'ensonga lwaki tukwata ku nsonga ez'enjawulo mu nkuyi ez'enjawulo mu mbeera ez'enjawulo naddala sayidi yaffe ey'eddiini samukkirize ntandikire sayidi eri ntandikire eno leero kanve eno nve wa dokita atubuulire wiiki wetambudde oba wiiki mmeka kati nga tetukufuna ku puroguraamu eno naye kale tufunze mu wiiki eno yokka ya nnaku musanvu zokka otubuulire obulamu bubadde biki by'olabye eyo gy'otambulidde mu kisaawe kyaffe ekya dawa ate tutambule tugende mu maaso naam sheekh naam alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ومن اهتدى بهدي واستنى بسنته الى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله. اما تندى مجد الله سبحانه وتعالى ان كاسانتي ياسين زيوا مبتوف بدو بيونا سبع سوق ساتاني من بكويتي ونيو نبوة محمد صلى الله عليه وسلم نبى الصحابه بي نابو بنا ابانا مقبل وكتبتون لكم تشنك نويتي الله سبحانه وتعالى. Kabanga kesibadde ewo messages zembadde nsinga okufuna ennaku zino era zisinze okufuna ze zibadde zikwatagana n'okusumika okw'obusiraamu oba ze taabiri gyeyakozeseza okusumika okw'obusiraamu okusumika nga kwazze mu busiraamu bakusiramudde mu bantu abamu nga kukwatagana n'okwabya olumbe n'edduwa okusumika okw'obusiraamu olyajja kwebula era badde nfuna mesagi ezinyingi ng'abantu banga wayi jangu sebo omulimu gwo guguno gwalabise nga buli mesagi ejja eriko ekyo ekigambo jangu omulimu gwo guguno gusebo gwalabise oddawa awaaliwo ndowooza okwabya olumbe oba n'edduwa byakwatagana nebikolebwa nebitambula ku social media naye ekisooka kanjogera ebintu bisatu kwekyo ekisooka nze saabadde disappointed egamba senyamidde nnyo oba mu bufunze kyendalabye olw'ensonga tuludde ebbanga ddene nnyo nga tutegeeza abantu baganda baffe abasiraamu nti abantu bangi be tuli nabo mu busiraamu bakola ebintu eby'obusiraamu ku ngulu naye nga munda ebyabwe babitambuza so sabati disappointment obuwangwa byabwe byonna sawa ombikonangana n'obusiraamu n'obusiraamu ne babukola era bulijjo gurupu yetwagiteeka ku 95% paka omukulu w'eggwanga lwe yajja ye n'agiseseetula n'agamba baganda bawana abali ku malobo bali ku 9 ku kikumi ani oyo yali pulezidenti wa ggwanga giri yejjulula agati bali ku 98% twajogera 95
yale Sheikh Miladu Kaluma ikwazi tukende kuchenda na natubo mkuru wa yogeti wa shahida shahidu min ahia waba watobu juli wa mbo toina bugana Sheikh Adam mwekele gamanti abantu bana abatu ula wano obo yogela kubaganda Allah tabaraka wa ta'ala mkurani ya gamba wama yu'minu akitharu billahi illa wa hum mushrikun abangi mbana bakukiriza Allah nebakiriza Allah wawula ne shiriki batambula naye bulembwe kati Allah bamala okwogera bwatyo tegeeza oli ku bano abasinga obungi mu batuula mu mizikiti bayinza okuba batali wano naye mu mizikiti enkuŋŋaana ezisinga bw'obala pasenteji y'abasaala nga n'okusamira basamira okusaala nga n'ebyabwe batambula nabyo bawera 95% ewange ew'omukulu 98% kati ebyo byongera kweyoleka buli lunaku era Allah abatulaga buli lunaku kati ekyo nze seekanze nnyo kubanga abantu abasinga betudiringa nabo batobali imma waba takuba kitabwene mabega abamusamize era bwe tuze tutambula nga seeka atumika seeka asamira naye ye imamu imamu yalina ekifundikwa amala abalongo imamu alina ekifundikwa hata n'erugazi waliwo yampubidde omukyala nagaze wano nafumbirwawo bufumbirwa naye seeka ntandikirewa kubanga sezaala wange ye imamu naye alina ebokisi za lubale bbiri mu nyumba omukazi yafumbirwao yagambye imamu naye alina ebokisi za lubale bbiri mu nyumba nanga nze ntandikirewa kubanga nze nafumbawo obufumbi najja kufumbirwa kati abantu bangi nnyo ebbanga libamaze nga batambuza obusiraamu bwabwe bashiriku bwe bajja mu miziki emiziki negifunda neteekamu faani netuzimba kalina abantu betuzimbira balala si be balina okuba mu mizikiti baatumalako emirembe singa tuba na batuufu wano twalirabe nga tetuzimba na kalina ne faani nga tetuteekako twalibadde waggulu walibadde waggulu bayinza tumala era nsaba nnyo edduwa omuchina allah amuwa amagezi nga gasobola okukola kashiriki mita nga tukwateeka wali ku mulyango bwe tukakikebera covid omushiriku bwateekako butesi bweti mu maaso wekakaabira kiki gwe genda eyimo wino dayo muchaji walirabe abayingirawo muzito bali gusenguse emira gyali jjuza akamashini tukateeke wali wansi awawo bakaita shiriki mita bwoba oyingira bwoti kasita kakaaba kakasaka kiki genda ku bibyo odayo musabo genda mu masabo wano abaana ayitawo okujja okusaala tetujja kitegeezako mizindaalo emizaluga gijjamu kati woteeka pasenteji y'okucyenda mu ttaano tusigala mu bataano bataano buli kikumi layini tejjula layini tujja kusigazayo mu kitundu obeemu nga tusaaza abantu abato pasenteji ego tugisitula ne tugitwala w'oyogedde kusumika mu baasumise b'oyogerako botananyonnyola be baani bwe tukateekawo wayinza sigalawo bameka kubeeno oyogerera mbatasumika n'abasumika ngo bagasse wamu kati abasumika bokka mu tenti we batudde nga basumisa ekiro emisana ne bajja okuteekako okulayiza okulaga omusika ne tuteekawo bwe tuteekawo ka shiriki detekita nga bayingira mulumbe abayingira mulumbe betagisa shiriki mita oba shiriki detekita nyinawe nkutwala ababaddeyo bonna tebakayitamu yinza okuyitamu obo kino kyabadde ku kamera era nabadde n'ekyokulabi soma oguyise agaa nti nze sirina kwekanga mu maaso gye tulaga nga tujja kulaba mayiti nga balesa omusiraamu okumusaalira abamajubba bayimirire wali nga bambadde n'enkofiira baganyita mumale okumukolako emikolo gyammwe egy'obuwangwa mumuleeteoluvanyuma naffe tujje tusaalire kyo nkisuubira mu maaso nga imaamu yabawadde akadde nga baimaamu abamu bagamba ta bakyakola kikumaiti nga tebaleeta bakyagikolako mikolo gya buwangwa baganyita mumalirize egyammwe inshallah naffe tuli ledi tuli tayaayo tujje tusaalire kubanga kino kyebakolera kyekitegeeza baga nti abakulu b'ekika emikolo gyonna mugikole ekitabiro gyonna mugikole akawungeezi gyonna gyakoleddwa bulungi
deni atefe nefutome kwa kusika mmotu eneme sana aha edai choku viliche nabi natite ntijetulaga kuinzo kulaba yomu ntunga azimbi esabu naita haba wali mwabamu nilabila una majuba balikule wa fira mbaboba zize kumusabila tuwa nukugulawa ina fatahna laka fatahna wasaraka ina fatahna laka fatahna mubina ngabakulawa chi kamugulile uo sabu ngabakulawa sabu mbuto mkole ee ngabwa ini mkofi ya namajuba kumanga tali zimbi haji kati munaga na mjo kumusomere tuwa Allah aliteke mbaraka ee abakumiri mstambule abaruwate baje basika kulawe tuwa kumanga bivako tulifana gana kanecho eshirala choku vili chenaize mwenyo mwini mwawa walimu aba aswate kanjogere wete bebe walimu batia mburi jotu ogera ku efumo netuga efumo yile mwina balibago musika teliri mchino chokamwe chemurewoza anti cha ku protecting vane chivamu wadobu kuru wa protecting vane ala mzebo yenkanya shekhe ya gambia ndi kukuma taka akume taka orwali era wawali mwabamu baswadde abasajja abamanye fumu bavudde ne banyonyole fumu lye liruwa erikwasibwa omusika mu kusomeka ng'omuwalimu yenna abadde ali defendinga kati yaswadde buswali naga kino bulijjo kye tulwanirira effumu abasajja abalimanyi kwe bali ku mitimbagano nalabi babiri nga banyonyola effumu ala nga iri mu baju kukukamu effumu lino libakwasa omusika nga bamusomeka teriko mawano gowola bamusimanyi kukuma banne enaizem ti omuwalimu lwaki tubeera mu fefiyo omuwalimu effumu olirwanirirako ki kati banyini yo bwe bavuddeyo ne bakuswaza nti effumu sebo kwe byolirowooleza si byebyo fe tuliniramu ebyaffe olira tusonoga nti ndi nze nsobola okuba alikutte nga ndi wa musanvu naye nga obuyinza bwonna n'obufuzi n'ebitambulirwako byonna biri kunze bagamba Sheikh Adam ne bwabanga gwe basumika generali ngaine mundu eiye ngaine pistol mu nsawo eyo tosobola kuuma banne aha bamukwasa erefuna ati ekitegeeza nti diri muuka ebirala kubanga aine mundu ekifumu lyaki liba temuli birala Sheikh oyagala tukyusemu aye bakwasa emundu abasirikale ng'omusika waaba bamukwasa akasaale bamusirikale nga aine mundu ye baleete mundu ye gyebaabamukwasamundu ekola nnyo si kitegeeza baalirongosezaamu kuwamuzaate engeri gye watali bwetaavu wafumu ne bamukwasa muggo ekiso lwaki tebamukwasa ekiso bejambya oba embazi kubanga bwe mugaa nti byonna byonna just protecting embazi naye esobola okukola effumu likola akasaale kakola emundu ekola lwaki ffumu naye ate bwebakusanga ekawembe ennyondo naye ekola bakusanga ku maka ga sheikh waffe muzaatanga ogakuumisa ffumu era bamanya nti oli mu kuyisa bivvulu kitegeeza Dr. Mbufunze effumu teryabadde lyabukuumi teryabadde muki teriba ku bukuumi bwokka genda owulirize bannyini lyo buli ayagala okulimanya effumu seeka alirwanirira tagenda kuddayo kulirwanirira ku ekyo ekyokubiri kyennyini era kyenayizeemu nti n'ebirala n'ebitutawaanya abawalimu abamu bagenda ne baba nga tafuddeeyo kunoonyereza nsonga kugituusa gyegguse na kujjayo bwino waayo yennyini ye n'afa kimu kulwanyisa gundi ayakyogedde n'aba nga byayogera erimu ya kibogwe ngera bwe bayogedde erimu ey'ekibogwe ku ffumu abakukubaalyo ne bavaayo ne boogera nebaga nimwe mwogera bifu kati waliwo abalimu bangi abatusumbuwa mweyo ango nga boogera erimu ey'ekibugwa ekyokusatu kyemmaliza nakyo kyenayize mukanyumero kano Sheikh Adam katonagenda ku kyakusatu ekyennyini kyoyogedde kizibu nnyo omuntu okubbinkira mu bintu ebyo erimu n'esigalawo Sheikh ekyayongerako ate Sheikh bweyettanire ennyo sayidieyo kizibu nnyo omuntu okwettanira ebintu ebyo bwenooba nga tososola nga buli ekijja buli ekijja gwe tumashil hal irimu yo neesigalawo kubanga irimu nga buli kijja muki mashil hal buli ekijja buli ekijja okwabya olumbe gwoyabya edduwe z'amakumi ana gwazisoma otuka ekiseera nga oli ku muceere gwokka bw'oba tososola mmere ng'obuzibu bwe buli ku muceere otuka ekiseera ng'obuzibu bwe buli ku muceere
kati ilimu yote simula bera we eduka yeduka chovola besimula kukubisa we gambo shekhe ya yogera ndio mchala mchala atafumbirwa okujira ngamazo kwa byolumberwa bawe wayamba denkofira ne juba enene ahadha alim idha kunta alim shekhe ngatunulide kine daraja yoyo najo oboliko kati kyo yogera obo yogera dawa obo yogera byabuwangwa Ega, ebitu bili wadhe kaudhuhi shamsi Anti, Sheikh Anwar oliva mubozi zanti wogamba titafumbi ruango rumbe terunagwa Visoma muayo wa muhadisi, tanada kutubu ulida Weyabada visoma La shaka, Sheikh ni motomu linda Sheikh temumu linda Anti, umichala Ulimi ruasere, deo rukubanga, antituwayo gede chichiruwa manjira Ya manjira chitu Kupita ambuza vyo na Omuntu, Sheikh Anadawi Bobanga owangali de muyirimu neba kere ncha neba kutukuta kusamu na anagwa achiro uwe zuka mchala afumbirwa di gabawa afude iroba gabu ganti ulufanyo emieze nani nakukumi sikuwa ibia rumbe ii kubanga chechiri mkulani kubachi otambuliramu emieze nani nakukumi ee na yebo, okay. Yebo janga otambuliramu bia rumbe duwa mkumi ana chukulansi mune bilala ilo lukona kutu wezuko mchala afumbirwa di nga bawa afude nga tumazo siome duwa kubanga tumazo kwa abio rumbe usonga wali kulia haya nozera vila tosobola sisobola kubandio ok kakati kakati chino robu funda wabute nti seka ismaila mutumba zoko sirike chirunji nyo muntu okulonda abantu mikwano gya balungi obusilambu kikubiriza nnyo abantu batera nnyo kiraba emu mbeera nga zino osobola kati okulaba obusilamu kye bwalengera musajja wattu Sheikh Nuhu Muzaatabatte akatambi mwenna mwakalaba ng'avumirira essajja lye baziika mu ntuumu y'embugo bweti kituufu n'atuuka mu bigambo byayogera ebingi ennyo n'atuuka okugamba abasajja abali mu Buganda abasiraamu musalewo ekimu ku bibiri imma muweereza biri oba muweereza bino n'atuuka ekigambo kye kyasembayo nakati lakum dinukum waliyadini ani ayogera ebyo Sheikh Nuhu Muzaatta okay. Nga kitegeeza talina kakwate na lubaale wadde alina mu bintu ebirala naye bino ebikwata n'embugo mafumu kusumika mafumu biki yatabirimu kati obubi bw'ababitwana ababi banfanfe bowangana nabo bwe babeera nga babi bakukolako ebikolobero ng'ofudde so singa baali balungi baali bali tebakkiriza omusajja oyo okumukolako bikolobero ensonga lwaki obusiraamu tukubiza nnyo okulonda abantu bano bowangana nabo almaru ala diini khalilihi omuntu ali ku ddiini y'abano mbulira gw'oyita naye kuwulira empisa zo gwani kati abasajja bano olw'okuba nti bo bakkirizamu ebyo omusajja yenyini waaba ali obakanya baga nedda tulina obikola sheikho yagaragamba nti ekyaviiriddeko sheikho waffe Muzaatta omukolako emikolo emikyamu kuba nti yawangaala n'abagikola enam bila shakka bewangaala n'abo abantu bye bakkolako byebo nibo basigu byokkirizamu kati buli muntu yenna ali wano awulira bino n'atulaba ateeke mu mutima gwe nti baani bempangala nabo benvaawo bagenda kukola ki kubanga ebyo senga baali balungi senga baali bakkiriza byakkirizamu baali badde tebakola fujjo na mbeere eyinza kuba wemula efaananako bwete kisemberayo ddala nti ebintu bira okubyogera oli ayinza ogana yaabo lwaki buli ekijja olaba omusawo w'omubiri buli lwebamutwalira omusujja nga ajjanjaba ow'ekigere nga ajjanjaba aba ali awo ne bamugamba nti ebola ali kassanda n'agenda ne bamugamba nti kati Masaka n'agenda olaba awumula kati ne bino ffe tetulina intikaamu gye tukola tetulina be twesasuzaako tulina be tuvumirira tulina be twagala okuwangula wabula okukuuma eddiini nga eri ku butuufu barakallahu fikum jazakullahu khaira nebisembyeyo ebibiri bibadde nti weetegereze nnyo oyo gw'oyita mukwano gwakuli okumpi gurupu y'abantu gy'owangaaliramu bweba erina byekola tobaamu na kubuusabuusa naawe bajja kubikola tugamba nti Muzaatta yakola daawa nga mulamu akyagikola nga mufu awo tugamba nti yawangaala n'ababikola ne babimukola kati daawa eri nti gwe tokikola owangaalira mbakyamu oba toyagala bakole batya wabula oba weegomba babikole babeere mu nnyo nga kwowoza ngenze kulya nawe bajja kukuliira eyiyo o iye
kakati echoku bi doctor chagambi ntirwachi twogera ku nsonga zino bulumi bulumi tetu chovola byobufuzi byobufuzi tubigenda ko tugenda nnyo ku byaffe byachi ebyeddiini buli kiba ku busiraamu kitukwatako okubanti tukitereeza bwe kibanga kikyamu ekirungi netuki wagira kigende mu maaso Sheikho Ibrahim hala wiki ebadde etya نعم الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد ما تندى مجفق الله سبحانه وتعالى واجتيب جل جلاله أشات ودي شنجر يشوب السلام وكذلك نيشنجر يشوب لم تم سبانك تموان جاكرا أبرنك سا أكساسرا نيمي كوشب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم حقيقة مويشينو يعني ولو فيديو يعني ونيسيزا Ilangu huli awali mkuli ya limune shekhi kumsonga za abadda ya ugira Nti akatambi mwaka rabi barakallahu fikum waruwa mchala Yala wikidua kwa mkatambi nga ina umsosi Kubanga ina mfaza afumba Na hii aine chukura chia kutu subhanallah Icha nila likirizanzi ngu mtu Yabadda afumbe mfaze Mkufumbe mfaze Najja mwaka wala akumunda Najja mwaka wala akumunda Nakateka muchi nakateka musefuria yabadde akola chi yabadde binyebwa alimuhimu byabadde binyebwa byenyanja alimuzabadde chi zabadde mva wallahi newunyiza beba abachala bituwangala nabo kivola ba last time ikudu remember namagamba nti aboluganda bobango yagala okufuna products za abana abalunji tunulira omuchala gogendo teke wakafanagana takhayyal Oli kumulimu okola eno mchala alimukutekera tekera laba bya kutekera tekera nojja kumeze na kutekera kemmere na kutekera kemva ne wallahi ngatumanyi bichi byakoze echi byatadde munva mufuna abaluganda omanya omu komanya bidini ya gama nti laisa muhimmati an akhtaru tarbiyat ibni it is not my role nganze tata okubera nti mwana wangono muteka mu kiche njagala ولكن مهمتي ان اختار امراه صالحه ماي رول كوكونو نيو مچالو مچي كوانغو مچالا وانابي نا مولونغو فتاسوبولا كولا غاسيا فانا غانا بواچو تاسوبولا كچيكولا ايبانغا ليامالانغا مچي مولونغو غا مولونغوف مفنا ابولوغاندا شو ابافوبوكا اباچانو نيا نيباساجي باكولا باغالو كوبيرا انت مفنا اباچالا او مسپوتينغي وونيو مچالا غونو نيا غويا غالا تا فانا غانا تشيديني يريتيا Atekidwa kubiranga mchala mchi Na mlongofu Nagama tima fasada baitun Wa ma fasada rajulun Illa fihi muratu mfasida Inyumba tasubula kulongoka Nomusajja tasubula kulongoka Banga liyamala Ngarima kafumbe mbele atokosa mchala muono onefu Nagama tima ma salaha baitun Wa ma salaha rajulun Illa fihi muratu saliha Atama kaka nukabe ila malunji Products zigenda okuvaamu zigenda kubeera nungi banga dirina amalangu mchala alima kamuchi mulungi subhanallah chasemeyo sheikh nda wichane unyisa yagama nti wa inkana rabbul bayti nabiyya wallahi ni wabiranga sema kavamma kago nabbi wa allah madama ncho mchala alimu muononefu kitegeza ncho genda musanganga akoze olibe yakoze kutalabide mukatambi kaje mwaka wala ko munda katadde munva Walu waje, akoye msajja watuwaze, akoye, bamuwe mva, bamuwe mmele, alie. Bela chala betu wangana bolu walero. Netu wajiruwa kamera, kupanga nalabienga ya kakoze, ya wadabi kola yegali demo chivao, oli kamera na ajiteka muka tulio, kujayo ncha ya gala, tuchilave, na atu yamba, netuchilava. Alhamdulillah. Na nalabienga, waliwe mbele, ngeringa ya kugavula. Tegaba demakanti afumbira muami, chitegeza anti, balibanga abakoba, babadeyo mudiro, eno nga abalungira kubanga waluwe yaze nano nanga ndaba ali mu modu za mbaga nenga mat oh kichogeza ko kwagala ala kongera tutamya sekana dawe kwanje tusabe Allah tusashire atuwa abachala abalongofu kubanga mchala wange mchala wa Sheikh Sadat wanabira mulongofu tasobola kula gasia afana gana bwacho nuro kubanti tugwirana akfar bi dhati taribat ya tugwirana tya tugwirana Sanzo mchala mashallah she's very beautiful. Mwaga demu tute waka. Sito gamba mashallah obotus. Ante bishere bishinga sekanada obotunulira
mpaka atuwe nsonga nyalo akituwasa omuntu ngalondo omukyala ne tusipone ku nsonga gyeyasembyayo ensonga eyo nkulu nnyo kati biseera ebisa omuntu wabeera n'eddiini tasobola kulagasi afaanagana bw'atyo abakyala banywesa abasajja ebyokunywa naye nga birimu obukyafu kituufu byokunywa nga si birungi ate nga bakyala basiraamu kyebabeera basiraamu abaseeka seeka Ismail atandise obbalwanira ajjamu babe alimu himbaraka ate baba basiraamu abo tusaba Allah subhanahu wataala atuwe abakyala abalongoofu allahuma amin barakallahu fikum bw'oba owasaamu nange ng'onoonya omukyala tunuulira kiri mbaka sallallahu alaihi wasallam kyeyasembyayo bwe yagamba nti fadfar bidhaati ddiini tarubat yadak bw'oba omusiimyeko bulungi nansimbi nakikamwava weesibe nnyo ku kya ddiini bw'otwalawo eddiini tojja ddugwamu kulya ate bugoye bwa munda ng'ono bwe yalidde tusaba Allah atukuumire abaffe ya rabbi amin baleke kutuuka ku mbeera eyo kubanga n'omukwano omungi nagwo oba mubi bw'otuuka okwagala omusajja n'otuuka ku leva emuliisa ebyo tugamba nti osusse owaalikoze eki owaalikomya nze okunjagala otuuka kweyo leva olekayo n'otanjagalira ddala sheikh Ismail tuyise mu wiiki mu dakika bbiri seeka bisimillah alhamdulillah wasala llahu wasallama ala nabiyina muhammadi waala alihi wa sahbihi wasallam amma baadu nga sinnabagenda ku wiiki yange ndadde nnina obuntu bubiri akamu kabadde ka dokita wali ne naŋŋamba nnindeko akalala ka seeka ibrahimu ono kansooke ne kali akasoosa aka dokita kufumu fumu tetujja ligendako nnyo naye ku mulundi guli twalyogerako akatini wabula seeka dokita badde ayogera naga nti mubuuze bannannyiniryo naye mu bitonotono ebiri ku fumu efumu lirina ebintu bisatu naye ngenda kwogerako kimwa katono nnyo ku bannannyiniryo ennyonyonyola gye bali nnyonnyolamu lirina kye bayita omuwunda n'olunyago kati amanyi okuba akasaale yakakutte n'olunyago kubanga nze ndi muyizzi kakati ekimu kyekirwa omuwunda gwe guno ogwa wansi ogufumitibwa mu ttaka kino ekifumita kisongovu ekya wansi gwoyisa atya kyebayita omuwunda kati olwa wakati baluyita lunyago okwatako guno omuti kategerekisi kati negubeera nekirya kyawaggulu ekikola kitya ekifumita kyebayita essongezo kati njagala muwunda omuwunda mubimu ku lwaki bakwasa omuntu effumu eryo bagamba nti omuwunda sekaani walu guwunda amaka agavuddemu semaka negaddamu negatereera kubanga buli lwegavaamu nannyinigo gaba gagenda kutagala kati bakwasa omusiko neffumu nga liriko omuwunda liddemu omuwunda guno guwunda amaka mu ngeri yakatunda katunda yakatunda we katunda n'omuwunda guno guwundanago guwunda kati ne bwe gaba gasatuluka tonnafa era bamukwasa nebamukwasa omuwunda guno gusobola okuddamu neguwunda amaka gano ebyo byebimu kubiri ku ffumu oli bwakugamba nti effumu teririimu birala aba akulimba ako kamu akokubiri sekaani walusadaati kayogedde nti omuntu buli lwava ku ddiini ne bwaba yagisoma irimu emugendako kubanga omusajja eyayogera ekigambo nti kale omukazi n'afumbirwa nga bbaawe olumbe lwe terunnayabizibwa ekyo kyeyayogera kitono oyo munnayirimu ekyo kyeyayogera kitono seeka Ibrahimu yayogera ekinene kyembatedala okujjukiza dokita era wogambidde nti tebamusaba bujulizi tajja buleeta era tabulina aya ate seeka yagireese nga eraga myezi na nnaku kati talina bujulizi kuba obujulizi bwalina bwe bamusabaako obujulizi yabuwa bwe bamala okwabya olumbe nga balwabiriza mu maka ga kitaawe wa seeka muzaata
waliwo bannabyabuwangwa ababalumba nga balaganga olumba olutakkirizibwa kwabizibwa wakitaawe wa muntu nga lulina kwabizibwa mu makaage. Kyeyava abaanukula n'abagamba ekigambo kino kyendagadde n'abagamba nti singa twamanya nti tekikkirizibwa kwabiza lumbe mu maka ga kitaawe ngebyo nga obuwangwa tebukikkiriza tetwandikikoze. Yagamba tekwali kwejjusa yali akakasa kyebakoze nti kituufu. Yagambye twamaze kunoonyereza netukizuula tekiri haramu wangwa tekigaana tekizira kwabiza lumbe lwa muntu maka ga kitaawa muzaala. Kyeyava agamba singa twamanya nti tekikkirizibwa tetwalikikoze. Yali ayimirizaawo okulaga nti kyebakoze kituufu nnyo okusinziira ku bujulizi. Era kyeyava agamba nti bakabona omukulu w'ekika ne omukulu wa kasolya ne katikkiro bonna baabaddewo nga baluŋŋamya ensonga. Lwali lunene. So ensonga eyo mbadde ndala kuzza kigambo kya Sheikhani wa Sadati nti omuntu buli lwava ku ddiini katuseeka gwe twali tusuubiramu hadithi ne ayat ezirambika nti omuntu nga tebannamwabiza lumbe namwandu tafumbirwa yavaayo na bujulizi obulaga nti kyebaakoze bamala kukinoonyereza kubakola bahfi nga baakola okunoonyereza ng'obujulizi bulaga nti kikkirizibwa okwabya olumbe ng'olwabiza mu maka ate g'omu tahib ogenda kubiyanga katawanya. Okay, tuliveeko kati nzize kuyiyo kakati wiki yanga katono ennyo mwabaddemu omusajja era naye yalabikiddeko mu kavidiyo naye oyo twamwogerako emabegeeri naye bwe tutamwogerako kati nnyo tuba tetukoze bulungi. Omusajja oyo ffe twamutuuma yaumu zina. Yafulumizza ka vidiyo akalala yaani oyo simanyi mannya ge nze muyita yaumu zina nange simumanyi. Kaakati yafulumizza ka vidiyo ng'ateko kawemula ku byeyali awemudde ebise ebyakulembera badde manyi tiseka simaira oyo twamuwa certificate netumuta anti twa yono oyo tetukya tulina budde bwe oyumuleke twagamba nti alina by'alina okusooka okutuukiriza ffe tuddemu tumuwe ku kadde kaffe kuba tunawo n'obutono wano ensaawa emu we tunagigabanya buli kimbuyege ne tumuwa obudde tebujja nga kutumala tumuleke. Sheikh Anwar tutwale mu wiiki eyiyo tulabe mulimu abantu abamu nga lwomwononerako obudde aba tumalira obudde obulala tumulese kuma ebitiibwa byaffe ate bwetuba nga puroguramu erina gyeraga bwe tunagamba nti buli mbwa ebokola tuyimirire twetegereze efaanana etya eyo tugiddize n'amayinjae tugende embwa ezimu tuzireke nga ziboggola then ffe nga tugenda mu maaso okusobola okutuuka gye tulaga Sheikh Anwar dharu طيب الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد كما زوجتي والله سبحانه وتعالى فجأت تدعونا تلبرم تنسب الله ينقرق تكوما إلا تاسي أكابي كنا كينزو كفا موابو بنا وبول ياو بيتوه غير ببيتا ساريس تنسب الله سبحانه وتعالى فنادو رمغامي إلا تتلقوا السلام amin bale kumire shahada za fezi berenga zili piwe banga lyo nayi na waradhari ka fadir ze jaku moja kukiriza njogere ku kusonga shukuru ku beba za ne baseka bonna nabo walimu abavude ne bavumirirwa ne bavumirira ensonga yo rumbe tubeba za tusaba Allah bajaze khair amin ya rabbi bas bi ikhtisari shadid obufunzi obw'ekika ekya waggulu gyentera okubeera nga njogera ku nsonga ey'olumbe ntera okugamba abantu nti ffenna nga mu nsi tumanyi kye bayita essabo
fena tumanyi kibayita essabo, era boogera ku ssabo omuntu alitegeera, newankubadde nti bangi balitegeera mu bukyamu, balitegeera mu bukyamu. Bw'obuuza omuntu essabo kiki, ajja kugamba nti ke kayumba akeetoolovu nga kasubi, which is not the case. Kubanga bonna agenda mu barracks tojja kugamba nti abasirikale bonna basamize, kubanga obuyumba bwabwe buki bwetoolovu. Bonna agenda mu byalo abantu balina obuyumba bungi bwetoolovu, tuli wamu. Tojja kugamba nti masabo mulundi gwe ogwasooka nali kyali myaka kyali mibiko nali ntabudengezeko mwesitaani eyo, nalaba obuyumba bungi nnyo obwetoolovu. Kati era manyi nti baganda bafaabo oluusi famire wali wabeerawo yataata wano omuvubuka agunjuse naye n'azimbawaawo wahakadha, ne bakola akabuga ewaka yuasibuna alaba. Kati bwe nalaba nengamba yi abantu beeno nga basamize nnyo, nkizula oluvannyuma nti mayumba abantu basula mu maki asule, nekitegeeza nti essabo si buli nnyumba eyeetoolovu nga yasubi obanga yabbaati nti libeera ki ssabo. Nekibeera nti ekikola essabo kye bayita ssabo mu maana amakulu byebyo ebibeeramu, byebikola ki byebibeeramu n'ebikolebwamu. Okusimulakum billah, mbalayirira Allah jalla waala, teriiyo kibeera mu ssabo, onfuna ebikola essabo ebiyimiriddeko essabo okujjako jabbisanga nga mulumbe ebyo ebikola bitya nga byebirimu, onfuna. Kubanga ojja kusanga endeku mweri, abasiraamu bagitya buti kugireeta, naye ate abamu era bagireeta, naye endeku kabonero akalaga nti endeku bagireeta billahkati endeku genda obuuze kumusika kwaliko endeku owaani oyo owaseeka muzaata bamukwasa kinakya bamukwasa endeku n'akambe n'effumu ebyo byonna bibaako. Kati endeku ba yaliyo, weba yaliyo nti endeku endeku kabonero akalaga nti omuntu, kubanga edda abaganda ab'edda n'abaakulembera baanywanga omwenge, onfuna bulungi. Kati endeku erina kyetegeeza kirala nnyo, abasiraamu tubeere bazuukufu, bireme tetubyogera lwampalana la, lakin Allah subhanahu wa ta'ala yatulondera dini busiraamu, onfuna. Feke nyini waradhina bil islami dina, twakiriza nti tugenda kubeera abasiraamu ebbanga lyonna. Endeku ebeeramu mu ssabo, essabo libeeramu olubugo, essabo libeeramu akamba akaganda, essabo libeeramu ensimbi eŋŋanda, olwaleero kizibu okuzifuna. Kyova olaba nti kulumbe baleeta nsimbi zino ezikola zitya eziriwo, oba tuli wamu. Essabo mbeeramu ekibbo n'ebirala byonna ebyo nga bw'obiraba bwe babireeta kulumbe wano n'otulaga nti ate bino biba birala, so nga ate bitegeeza kyekimu. Kati essabo tekitegeeza nnyumba neetoolovu, wabula kitegeeza ebirwamu, ne bodira emmotoka yo n'okwata buutu n'ossaamu ebintu ebyo, kitegeeza essabo ly'otambula naki n'otandika okukola emirimu. Nakyo abantu balina amasabo nga gali mu mayumba, ayinako kisenge yakisiba ly'essabo lye. Abantu bagenda badivelopinga mu by'okusamira, tebakyalinga olwo omusawo omuganda omu yagamba mumulowooza tukyali ku analogo, naffe ensi tugiraba ekula, naffe ebyokusamira tubikuza nabo bembulesinga technology nayo ati bali ku digito. Kitegeeza nti omuntu asobola okuba n'ekimotoka kye ng'okiraba kinyirira naye nga mu buutu eri gy'akolera ku bantu be nga mweriri essabo lye, onfuna bulungi. Kati abantu babeera n'ebintu ebyo mu mayumba, byafuka bisenge, ayina ekisenge, onfuna. Abalala balina baana waka, ayina ekyana kye kiri awo kisolo yabituuza omu kiri awo waka, ebyo mwenna mubimanyi nti abantu bakola ki babeera nabyo, ge masabo gaabo agali awo. Era tusobola kuyingira wako okuggyako asooka ku mwana oyo n'amukwatako n'ali atya era amuteekamu buli kyonna ky'ayagala, kubanga abajjajja yakola ati yabatuuza omwo. Ebyo mubimanyi bulungi byebiri mu basiraamu era byebiri mu bantu. Neffe ng'obusiraamu kye bugamba, bwe mubanga mukakasa nti omuntu wasalawo okusiramuka, siramuka oleme kubeera mu aya eri Allah subhanahu wataala surati Yusuf Sheikh Adam gyeyasomye nti wama yuminu aktharuhum billah illa wahum madha illa wahum mushrikun, nti abantu abasinga obungi baki bashiriku. Yenna n'asalawo okulonda
kubanga bintu bya umuntu wali wa dembe londa choyagala bobo sese okusigala mu nyimbe toyina mutawana ekikulu owulidde bera mu nyimbe zo yabya enjawulo yaffe naawe kaburi bonabo jiyingidde oligenda kumanya sataalamuna ghada man alkadhab alashi abantu bajja kumanya kuffe nabo wagire nyimba ani yali omulimba katigenda neseeka wote wali mutawana yagambye yabya yabya olubugo olugoye lwa bulijjo efumu lya bulijjo gwegenda nabo yabye nyimba zo toyina buzibu gwomanyi gye binaggwera n'abawulira nti baagala okutwala bye tugamba kubanga nkakasa bulungi nti nze teri agenda kumbuuza nti lwaki tewayabya lumbe totuuzibwa teri agenda kuŋŋamba nti lwaki ssebo tewayabya lumbe ekyo ffenna tukikakasa sibwe kiri nti woba toyabiza lumbe allah tagenda ddukubuuza sa naye ate buli alwabiza suubirayo ekibuuzo kale tugambe teeha luzze lutuufu suubira ekibuuzo wabijjawa kati lwaki nepampalika ku bye bagenda okumbuuza nga nemba sibikoze tebagenda kunvunaana n'ekirala ekyokubiri ti abawalimu baffe mutye allah abawalimu abasomesa abantu mu uganda mutye allah obwo butaala buggwaawo ogwo omuceere gugenda kuggwaawo obwo obusente bugenda kuggwaawo n'ekitiibwa kiggwewo oyimirire mu maaso ga allah obitebye ekikwogeza bitiibwa mukama wo asiime asanyuke olusi bakutende nti empologoma ya umma naye ngaessando oyinaezi ogenda kubeera mu kabuli bwovu mu maaso ga allah ogenda yimirirawo bwovu yogera byoyagala ng'okakasa ojja biddamu obyanukule bano abantu tebalina kye bagenda tukolera jama wabula allah subhanahu wataala byoyogera biwandiikibwa oyogedde ekigambo kigenda kubeerawo emyaka gyonna tutye allah olusi tetunyumirwa wallahi asula nize ng'omuntu sinyumirwa kujja wano kudda mu bigambo bya mwalimu gundi naye tuwalirizibwa kubanga gwe togenda kuleeta I'm sorry to use this language togenda kuleeta kasasiro w'omukube mu bantu nti tusirike abadan ekira tokisuubira ojja kuleeta ebigambo byobyogere nga bw'oyagala obikube waawo tujja kujja tugambe nti ebigambo bino na bino si bituufu kubanga buvunaanyizibwa bwaffe nayajuzu taakhir albayan inda waqti alhaja bw'onajja n'obujulizi bwo oleesa obunnyonnyodde owunzewunze ebigambo byo tujja kujja tugende nti ebigambo ebyo si bituufu newakubadde tukuwa ekitiibwa oli mukadde waffe oli musomesa waffe oli muntu mukulu mu ggwanga naye bw'ovaayo ku mpewo n'obyatula n'obikubawo nga tujja tugatta ti wawulo eyayogedde ebigambo bino naye si biki si bituufu kyetujja okuyambamu kijja kuba kimu nti erinnya lyo tujja ddyogera kujjakoka erinnya bw'anaayitiriza tujjako bw'onaayitiriza naye tujja kujja tugende nti ebyo byewayogedde bifu si bituufu ekyokusaka abasiraamu aba immwe abatuula wansi nemuwuliriza bino bye twogera mulina obuzibu bunene mulina obuzibu bunene mwebereremu ekigenda okukuteesa mu muliro ye muwalimu ogwo wagoberera onfuna bulungi wagoberera muwalimu ki nti gundi nze yali seeka wange bage tuseekawo wuuli bw'aliba ali mu muliro oligenda kubeera naye tolowooza nti kigenda kukuwa enkizo ogamba nti nze seeka oba ogambe oyimire maaso ga allah nti nze nagoberera seeka gundi era yabiŋŋamba gwe bakutwale mu jjana nti gwogende mu jjana seeka yagende mu muliro tekiriiyo mwebereremu mumanye abo walimu be musomako kyova laba ibuni sirin yagaa ti inna hadha alilmu din fanzuru amman taakhudhuna dinakum eno iri mu diini bwemutudde okusoma awo bwe mutyo nga bwe mweraba muli ku diini era mufuna empeera ani gwe musomako yaani kakasa nti oyo alina wakutwala walungi si buli kigaa kyowulidde nti kola atambajaganya nze kakati olina omusanga alemedde ku lumbe nti seeka gundi yagambye olumbe tewali buzibu era ogenda atambulira mu mirembe naye ffe tulinda bulinzi lunaku lwogenda okuyimirira mu maaso ga allah obitebye tebijja kuba byangu kati tumanye ani gwe tusomako so tosoma ku buli muntu
sibuli ekyogere bamuze kyenjogere ogenda kitwala bukolokolo kumiyitiriza kozesa amagezi gag'omuntu oleme kubeera mbali inna ata'ana sadatana wakubara'ana fadalluna sabira twagondera bakabona baffe seka gundi yali munene nnyo nze namuwulirizanga seka gundi ne fadalluna sabira ne batubuza ekyokubira kisemberayo ddala kunsekanwalo awo wenyini okumanya tebawona bamaliza bagamba Allah nti rabbana atihim dhafain dhafain min alaza boba weddabo bwabanga seka gundi bwato nga yangamba nti olumbe lukkirizibwa Allah nkusaba omuwa ebibonerezo bya mirundi emeka okubisa mukyange naye nga kintutule kwegamba sinze ndekayo kyaye naye nze njokya naye ye mwokya ebiri mwokya ebiri kubanga yeyambuza towona okiraba okay ekyokuba kyemadyagala okusembyayo nti abantu yaumal qiyama bagenda kujja omuntu agenda kujja yaumal qiyama masala tugeze la qadarullah sheikh ibrahim agumye ndekugwa ekifaananyi okay saba Allah akutaase omuliro amina ya rabbi nti osange nga ibrahimu ali mumuliro onfuna bulungi abantu ibrahimu beyali mikwano gyo sekademi yakyogeddeko emikwano bagenda kujja ate ibrahimu abalaba bali mujjana onfuna agenda kompulayininga mumaaso ga Allah mugee nti Allah wange abantu abo bwe bambuza ne banteeka ku bino ate nze ndi mumuliro bo bali mujjana Allah agenda mumwanukula amugambe nti aa tomala budde abo booliko haulai abo boogamba fakad taabu wa aslahu beenenya ne balongoosa baada mautika oluvannyuma lw'okufaako balongoosa oluvannyuma lw'okukola ki lw'okufaako bo ne beenenya onfuna bulungi kati eriyo abantu abagenda otubuuza batubuze ofiire ku bujeemu oluvannyuma yaafu n'obujulizi ategeere ensonga eyo agiveeko yeenenyeze Allah alongoose tekigenda kujjako kugenda mumuliro bajja kukyoma ate yayingire ki ejjana Allah okwokya talina kyasalwa omufuna bulungi saba Allah atutaase omuliro jahannamukasembyeyaako waliwo omuwalimu omu yaleeteranga abantu ttala kaini nga yabalombera nedduwa naye bwe yafa simanyi oba ekiraamo yakikyusa ku nkomerero oba yali yakikola dda bwatyo bagenda okugyayo ekiraamo nga ttala kaini aziganye nga nedduwa agiganye eyamakumyana bulijjo zabeeramu omuwalimu yali mukulu nnyo wano olidde nga byeganye tabyagala tabyagalira ddala mukulu nnyo sheikh hatha muhimu jidda omuntu ne mwakubadde abantu bano obatya onfuna abantu bano obatya ng'owulira tosobola kubeeyanjulira nti bannanga olumbe nalumala oba edduwa ez'amakumi ana nazimala tokola ensobi ate n'otakiteeka mu kiraamo osobola okutya abantu naye mu kiraamo kyoteekamu nti nze sisomerwanga dduwa z'amakumi ana saabizibwanga lumbe sikolebwanga kino nakino kiteekemu kiteekemu sheikh ne bano abatabikola naye nga mu famire gyebiri okwewala ebiyinza okuddirira twakyogerako last time tugaa nti omuntu twali tunyonyola abamanyi baali banyonyola sheikh ayitibwa sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah mu kitabo bwe yali ayogera ku nsonga eyo nti yali anyonyola hadisi nti omufu abonerezebwa bibukai ahlihi abonerezebwa olw'abantu be okukola kutya okumukaabira nga nnyonyolaawo nti omuntu anyo abonerezebwa atya nga ataafudde ngaate bino bikolwa byabano muzimu ku nsonga zeyaleeta yagamba nti singa omuntu okakasa nti abantu bwe bajja kukukolako ebintu ebitali bituufu n'okimanya nti famire yange eno bweti bwefaanana n'otakiraama bwe kikolwako ovunaanibwa kitegerekese kati omanyi nti abantu bwe bakubi ba miranga n'otabalaamira nti abange bwe mbanga nfudde emiranga sijagala ku maiti yange basumisi
notabaga nti abange nze bwembanga nfudde saabizibwa lumbe basomi badduweza amakumi ana nobagamba nti nze bwembanga nfudde sisomerwanga dduwa notakibagamba bwebakikolako bwebakikolako obuvunaanyizibwa wallahu taala aala seka Anwar wayogedde ku ssabo nenjagala nkoneko katono ekigambo ssabo abantu abamu tebamanyi kyekitegeeza essabo essabo limanyiddwa kitegeeza ki ssabo kyeki ani amanyi essabo teyazze essabo litegeeza ssabiro ekifo ewasabirwa era ekifo ekyo kiteekebwateekebwa ng'omuntu agenda kusaba nga masigidi okitegeeza ekifo ewavuunamibwa ekyo kyekimu ku bitegeeza ky'omuntu buli lwakola essabo abanga avudde mu muzikiti n'akola caaki kale katuddeko ku nzikiriza endala omuntu z'ayinza okutegeera ogambye ota omuntu buli wakola essabo abanga omusiraamu waava mu muzikiti n'akola wali caaki ye banaazimba ekkanisa tugamba nti kamada yazimbye ekkanisa mwasabira ng'asaba mu ddiini eyo eyabasaba mu kkanisa kategerekeka kati ate imaamu kati omuntu bw'azimba essabo gamba imaamu oba imaamu n'azimba essabo kabonero akalaga nti eno mu muzikiti avuddeyo oba si ekyo alina eddiini bbiri alina okulondako emu eri gy'asaba kubanga eri mu ssabo basabayo lubaale n'emisambwa n'ebirala kubanga bo mu nzikiriza ebyobuwangwa n'ennono bagamba nti emisambwa be bamalayika ba Katonda be bamalayika ba Katonda ate bamalayika ba Katonda wali nabadde saagala nnyo okudda ku bintu biri seeka naye waliwo ebintu ebimu nga byetaaga okuddirako ddala sheikhaani wabe kubanga abantu bamalayika ba Katonda Katonda bo gwe bamanyi ye ggulu ddene Katonda w'Abaganda ye ggulu ddene oye mukulu sezaala wa kintu Katonda yazaalira omuntu omukyala kati ebyo bw'okwata eyo biwanvu kyobulaba nti byebimu lwaki babyolumbe kubanga ba Abaganda bakkiriza nti omuntu talina kufa alina kuwangaala emyaka gyonna awangaalewo lubeerera kati walumba ono omwana waggulu ddene eyajja ku nsi n'atandika okubatigomya kiri kye nayogerako nebagaa nti omufu bw'afa wano mu Buganda beetonda ne bagaa twakuumye obi kubanga walumba yabanyazeeko omuntu era tobola sekaani waliba abadde agamba abakaaba bwe baba bakaaba bagamba walumbe mubbi walumbe mubbi taata walumbe mubbi atunyazeeko omuntu waffe kati bo tebakkiriza nti Allah yakola ki yatwala Allah yatta era yawa obuvunaanyizibwa bwa malakul mauti atwala emiki emyoyo gy'abaddu kati bo bagamba walumba ono muganda w'akayikuzi mwannyina wa nambi we wali obuzibu awo kati ebyo abantu babisoma naye muddeyo mubisome barakallahu fiik so kigambo kyange kyembadde nga njogera ku ssabo kyessabo ssabiro omuntu gy'ayeeyawulira agenda ategeeze gwawulira gwakkiririzaamu ensonga ze kati wano wenjagala okuweera omuntu amagezi yefaida gyenabadde jawula okuleeta ku bigambo bya seeka Ibrahimu ku bakyala abashiriku kitegeeza bannange kitulina okutegeera fenakyeno kyetulisekasana akamba kabadde azze okunkuba wano nti eggulu ddene ye Katonda w'Abaganda abashiriku si waliwo Abaganda nga basiraamu ngaggwe nga nze siri Muganda waliwo Abaganda nga baseeka Nadawi bano nga basiraamu kati Abaganda abashiriku bo bakkiriza nti ggulu ddene yaani ye Katonda kati ebyo lumu byetaaga okudda mu sekaani waliwagamba esitole empanvu
naye mwagisoma mu P3 nambi n'abaana be nani nekintu bwobitunuulira olaba katemba ali omwo omuyitirivu atategereka omuli ebibuuzo ebyetaaga okubuuza Nadawi nti emmere eno kintu naani ani yagifumba n'ebirala Katonda eyo gye yali. So ekigambo kye njagala okumaliza nakyo ye Sheikh Ibrahim kye yayogedde ku mukyala eyaleese eyakoze eyatadde empale mu nva. Abasajja bangi baganda baffe muli wano mutudde wano naye nga abakyala baffe la qaddara Allah ng'abasinga bwe batyo bwe bakolaki babirina. Njagala kuwa magezi baseeka bange baganda bange nti omukazi yenna bw'omusangangamu n'akeekuusa ku kisereke owa omusanza awandiise obugambo tabula otabula ennagisa enkalu n'otabula ne ekayayaana n'olungamu n'ejindi n'olungamu n'ebyoya by'enkoko n'osa n'egundi obupapula obwo babubawa nga buliko endagiriro sibe guli era oyinza okuba wali okakutteko ne mukyalawo nga bamugamba ateeke mukyayi akubire mu juisi ateeke mu nva zizike wansi w'ekitanda. Omukyala oyo nkuwamagezi bw'osanganga akapapula akafaanana bwe katyo muteeke mu mmotoka omugambe nti maama Zainab tugenda kukyalako waka omugulire n'emigaati n'ebikyala ewaabwe akuwerekereko mugende bw'otuukayo omugambe nti munnaaye nkukomezzaawo wano nali mmanyi nnawasa musiraamu naye nakizudde nga gwendi naye si musiraamu wanzikiriza bya buwangwa na nnono n'olwekyo ebyange nawe toteesanga oyo taba oyo omukazi taweebwa na idda sheikhe afulumirawo agenda bugenzi kubanga twawukanira enzikiriza eyebeera fasikhu nikah omukazi w'omumanyira nti mushiriku talinaawo yadde kakisa katuula nti nno tuleeta taata we tuleete nnyina twogere ku nsonga oyo si ye mukyala gwe tuteesa era oli taggamanga nti mugumiikirize ajja kutereeza ebyo tebabitereeza bw'ali bitereeza agende afune omusajja omuki omulala amuwase naye oyo kubanga shiriki tebamuvaako taviibwako yajja mulina nzikiriza na bagimuteeka gamba olinga agamba nti tawuba omuntu bwaba agenda okukola tawuba kinungi n'akyusa ne kukifo teekani walwagaye nti ekyo kya musunna ebiseera ebisinga tawuba omuntu akyuse ekifo mwawangaalire akyuse ku kifo ngeri gy'omukwatidde mushiriki bwaba akoze tawuba agendewo omusajja omulala agendekeewo omulala kubanga nyinza okubanga lwe nnaakutunulako nga nja kulaba kapale munda ng'olaba kapale munda buli wamutunulako bw'oti tosobola kutebenkera nti munva tataddeemu nagisi oba tokyasobola kutebenkera nkusonyiye byokoze wenenyeze munguwo genda ofuulekewalalakifo khalas ekyokubiri baganda bange bw'oba oyagala okuwona shiriki nakano kankayiseewo ku mukyala lyako naye mu ssowaani kyogamba seeka abantu emmere babadde bagirya oka balabika bagirya woka lire eri kugumeeza gwe kubanga omukazi mwe yatadde enagisi tayinza kubirya genda kuwayo akafayo dokita yekaaabiridde babiri kitegeeza nti gwe aba akulinza akuteekereteekera akuwe bw'olye eyo nayo ekyo nakyo bw'obanga omukyala asobola okulya emmere nga tonadda kabonero akalaga nti ewaka naawe ebintu by'okola tebitegeerekeka ng'ali atya emmere nga tonadda ogenze mu bufumba ate kyukyamyo jasi katono sekanwa kati ebyo birala naye dya naye omulwaku seka adomusajja ono yatunyumizaako kissa omukyala yali afumbye ekyennyanja omusajja allah n'amugerera namulengera ng'akola atya kamera n'emulaba ng'oli bwe yamulabye ng'ayita mu kipulaayi kati ono yali mu ddirisa n'amulengera ng'ateekamu asukulumula muno ateekamu bwe yajja n'aziteeka mu maaso ge batandika okulya nokyavamuga nti maama gundi olwaleero mbadde njagala kulya ku kikira
Tuwale mugu na omutwe ompe chichira mchala na ayomba ina mwe haba siyatja anti mbuza abuza temute gerekeka wangambo ya mutwe ebi wangambo ya mutwe kati ya tewe fude kati ya tewe mwatoga enda kulia chichira nse vitu ya mabiyansu mera temu na mkamba ebi tutomi wambu ya ngambia njagala kulia kuchichira lero chenjo ya chero chenjagala omuchara mkujia buwati okusitulawo chichira okusitulawo chitwale te chichira ekitwe n'akibundula sowaani n'emusimattuka n'agiyiwa titukoleze wansi otegede ey'omutwe yagiyiwa kubanga lwaki ndeese ekyo nti byali byeyataddemu abimanyi tasobola bbirya kati yabiyiwa nawunzika ndozi era olaba byolese kale wayagadde kulya kikira kyoliyakikira n'agenda nga yeekalakasiza n'addayo n'ekyemisana teyalya omuganga teyeeganga kati mumbere farara wedo kale sengate yasaba kuchusa na muita bali bombi aha yangu tuyeko oba na yita mutabani madi yangu tuyeko na da wech kwe unyi sante kumeanga sheikh sadat siyagamente bitu bino bili mutakaddu kati bishere bisinga eddagaro libanga liryo nze nendi ya tebinkwata we mtu ya mukiriza nenga bikini olia tetugaane dagade likwata naye olidde biki byolidde nga wabitaddemu ng'obimanyi nga wataddemu enagisi kuba batenda kuteekamu enagisi bwe baba bataddemu ebintu ebyo teeka gundi eyasomesa ennyo ku lumbero bantu banoonye kiribi kumanya ku luwombo olwo shekhe mbazira shekhe hamidu mbazira yasomesa ku naye alimuhimu kyenjagadde kiki igwe wadde tebikutte naye olidde biki kakulu nnyo kale kali ke basudde mbinyeebwa ebivaamu tebikutte olidde baddemu akagalanda ogalidde onfuna kale bano abakyala betuwangala nabo abooluganda tubeesiga era tubalaba nga basiraamu kikumi tetubabuusabuusa banyinaffe naye musaanye mwetereeze mutuje mu mbeera eyo mumutukuumira ebikuuma omwami okuba nti akwagala obimanyi kwekola byayagala so si kumuliisa ate ebyenyaza njagala mukkirize mu butongole tuveeyo eyo tuyingireko wano katono we tunaava titulabe wiiki ejja weenaaba etambudde nsaba Sheikh Anwar nsookere gy'oli otutwale butereevu wetwakoma otuba tutandikira biidhinillahi taala barakallahu fikum kyoto kya ilmu ilmu kitegeeza kusoma okusoma kitegeeza okwongera ku ebyo byomanyi n'oyongerako kyobadde tomanyi wabula ebiseera ebimu ate kiyinza okutegeeza okujjukiza kubanga irimu eno bweba okutaba kuyiga kuba kujjukiza tuba wano nga tubajjukiza ku kyoto kya ilmu ebikwata ku ddiini yammwe oba okusomesa ebyo byemuba temumanyi nam kukyafaayo biidhinillahi tabaraka wataala aya yakomebwako yali ya aya 39 eri egamba nti wastakbara huwa wajunuduhu fi lardi bighairi lhaqi wadhannu annahum ilaina la yurjaun aya kwetwali tuyimiridde wainkana nti nga bwe twalaba nti mukyafaayo kino nti nabbi Musa alaihi ssalaamu n'ebimukwatako yomu ku nabbi ebasinga okwogerwako mu Qur'an emirundi emingi thani shei kwe kubeera nti ekyafaayo kino kiri mu ssuula mpitirivu nnyo obungi bwetwabiraba nga tutandika ne tusalawo nti ekyafaayo kino tujja kukitwala nti tukitwalire mu surat Qasas
kukungana bayitirifu nabo tujjo kulaba nti abantu abakkiriza abaava ku Firauna ne bakkiriza Musa ebitabo biraga nti bantu abo baali 600,000 jemitwalo mekejo jemitwalo nkaaga abakkiriza abasaliddiro ne bava ku Firauna ne bagenda ku Musa alayhi salam baali mu mitwalo emeka mitwalo nkaaga kati mukolesa awo buli omala gama yinjage buli omala gechali ani ali ku mazima ani ali ku kitufu njagadde inshallah wicheja barakallahu fikum wa jazakallahu khairan era tumalirize ne ekibiga choto cha ilmu bagambi kitegeza kumanya kitegeza anti bashekhe bafubano tubafunako ebe bamanyinga babituwe eno nafe netubiga mulundi okucha lujja kuba lwa kusatu baada salati al-dhuhri gabo kibadde lero biidhinillah bashekhe bafawe bali tulabikenga tuyingira wechi laga tuvudde walanga tujja tunyonyola eri kuveri nga Musa azaalibwa n'ebyaliyo kati tugenda mu biki ebyaliwo nga endagaano etuuse mugiseyo muzina biki ebyali mu yawu muzi ekyo kyali kyoli wetulaga biki ebyali mu lunaku lw'okwolesa oli lwe yagamba nti mawidhukum yawumuzina ani yajogera oli siza gamba oli ngategeza Allah okay Allah kiyagamba nti mawidhukum yawumuzina wetulaga olwokusatu olujja inshaallahu taala aba Allah zinawe atutuuseyo tubeerewo tulabe ensonga ya Farao yagwetya ne Nabi Musa alayhi salaam ne munywanyi we Harun nga waali ku lusegere saba Allah subhanahu wataala nanga ntuuseyo kunaku olombe nammwe mu kyoto kya ilmu nga tulaba byatambula bitya oludda olwo nate mulundi ogujja sawa zezimu olunaku lwe lumu budde bwemu ku kyoto kya ilmu mbatadde assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.